minista yati okulwanyisa COVID-19 bumukeredde ate Kijjambiya akwatidwa. Obwaka waka wa Buganda bukungu bagidde omugenzi Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige amanyiddwa ennyo nga BMK abadde omusuubuzi omutumufu mu ggwanga eyafiiridde Nairobi Kenya olunaku lweggulo. Obwaka waka bujjukidde emirimu amakulu omugenzi Kibirige gy'akoze nga azimba Obuganda ne Uganda yonna okutwaliramu Ssaabasajja Kabaka kwe yasinziira okusiima n'amuwa ejjinja ery'omuwendo. Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige yafiiridde mu ddwaliro lya Gokya Nairobi nga yafiiridde ku gy'obukulu 68. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga atenderezza omugenzi nti ebbanga lyonna abadde musajja mwesimbu ate nga mwerufu mu buweereza bwe. Omugenzi Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige abadde atuyigiriza nti obwesimbu n'obumalirivu bikutuusa ku buwanguzi. Mu byonna by'akoze abadde mwesimbu, abadde mumalirivu. Y'omu ku bamusiga nsimbi ababadde beegombesa. Obulamu bwa BMK butuyigiriza okwagala abantu oba abadde alumirwa nnyo abantu. Yatuwa ekirowoozo ky'okulwanyisa obulwadde obwa nnalubiri, so nga ye mu nju ye temulimu muntu alina bulwadde bwa nnalubiri. Asomesezza abaana bangi nnyo abateesobola, ayigiriza abantu emirimu n'obusuubuzi. Tuyinza okugamba nti Ibrahimu Muwanga Kibirige obulamu bwe bubadde butuukiridde. Abadde musajja wa Kabaka nnyo era enteekateeka z'obwa Kabaka kumpi zonna nga tuzitambuza naye. Mujjukira omwaka guno ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka, y'omu ku abo be yawa ejjinja ery'omuwendo olw'okubeera omusuubuzi ow'enjawulo ate omudduukirize waabo abali mu bwetaavu. Tusaasira nnyo bakyala be, tusaasira abaana, tusaasira ab'oluganda n'ab'emikwano. Tusaba bonna Katonda abagumye ate nga alamula Ibrahimu Muwanga Kibirige abeere wa kisa. Omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda era minisita w'amawulire n'ensonga za kabineeti Oweekitiibwa Noah Kiyimba agambye nti Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige abadde kyakulabirako eri abantu bangi ate abadde ayimiridde bumu n'Obwakabaka mu kutumbula ebyobulamu n'ebyenjigiriza. Haji Ibrahimu kyakulabirako ekyamaanyi ennyo, abadde musajja wa mazima, abadde musajja mwesigwa era ng'Obwakabaka tumumanyi ng'omusajja abadde alafuba n'ennyo okuyamba abalala, asomesezza abaana bangi nnyo kusimazinga wa Afrika, kubanga omutima gw'abadde ayina ogulumirirwa abantu, okuyamba abantu abali mu bwetaavu. Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige ayambye kaweefube w'okujjanjaba endwadde ez'enjawulo. Mu kiseera kyekimu, gavumenti ya wakati etenderezza omugenzi olw'okutumbula enkulaakulana mu ggwanga lyonna era minisita w'ensonga z'ekkaramoja Dr. Mary Gorish Kitutu ajjukizza nti BMK yatuuka n'okuzimba wooteeri gaggadde ekkaramoja. We njogerera wano ndi Karamoja era ndi mu wooteeri emu eyazimbibwa n'omukugu ono. Twafunye ekikangabwa nga batugamba nti Mukama amuyise okuva mu bulamu bw'ensi. Naye ffe ng'abekaramoja tufiiriddwa nnyo kuba hoteeri esinga obunene era yazimbibwa n'omwami ono era tubadde tumulinamu essuubi as an investor mu Karamoja. Era tufiiriddwa nnyo, naye tusaba nti abagenda okumudda mu bigere tebaleka etaala ye n'ezikira, naye tusaba Mukama amuhe ekyomulu. Daniel Obirunja akulira ekibiina ekitaba bannamakolero mu ggwanga ki Uganda Manufacturers Association WUMA agambye nti omugenzi Kibirige abalekedde eddibu ddene nnyo mu kisaawe ky'abasuubuzi ne bannamakolero. Haji BMK abadde muna business bwekyenyumirizaamu nnyo nga ffe aba WUMA, kubanga ekisooka yali kwabo abaaliwo nga UMA etandikibwa, yalina omukono kuddawo kwa UMA mu 1988. Abadde era akyali memba waffe paka kaakano. Tumanyumirizaamu nnyo kubanga abadde muntu omwesimbu, omuntu ayagaliza, omuntu afaayo nnyo okulaba nti kyonna ky'ataddemu amaanyi akiteekamu amaanyi gonna era nga kivaayo bulungi. Ekitongole ekiwooza ekya Uganda Revenue Authority nakyo kikungubagidde omugenzi BMK era omwogezi w'ekitongole Ian Lumanyika agambye nti omugenzi abadde atuukiriza bulungi obuvunaanyizibwa obw'okuwa omusolo ate ng'agusasula mu budde. Ffe ng'ekitongole ekisolooza omusolo, mukulu BMK awadde musuubuzi w'amaanyi ate nga
supportinga mu kusoroza musoro muntu omu abadde nga wetumutu ukirira vyo kusasura omusoro nga yanguwa kusasura omusoro mu butufu bwago era tufiridwa nnyo ng'ekitongole ate ng'eggwanga era kwaffe eri famire y'omugenzi BMK ne bannayuganda bonna wakuwa wadda akwatira ko abantu kino omu nga abayambako mu businesses that is more. Boba na chibina chena aremwe wakisunga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe mu ggombolola ya Masulita Salongo na Mwanja Muwada basabye gavumenti yambe kampuni z'omugenzi Ibrahim Muwanga Kibirige zaalese zisigale nga ziyimiridde nti kubanga omugenzi akoze kinene nnyo okendeeza ku bbula ly'emirimu ggwanga n'okusitula ebyenfuna. Lwaki abantu bwe bafa ne bizinensi zonna zifa ne ziggwawo? Bwetulina emabega twalina mukulu zimwe yakolesanga abantu bangi ng'era bannayuganda bawa emirimu. Twalina omwami bamuyita Kato Katozi Goti yakola ng'omulimu munene nnyo mu industry yaffe ey'obulimi gw'emmwanyi naye naye bwe yafa ebintu byagenda bwebityo. Bwetulina bano basembuule nokyo nandirowooza nti gavumenti eno nayo yantunuddewo nnyo n'etunuulira ensonga eyo kubanga wabadde wakasatira ku kyalo Katimba B mu ggombolola ya Matete poliisi bwe waliziddwa okuba amasasi mu bbanga n'omukka ogubalagala ng'ekwata omusajja gwe bateebereza okuba omu ku ba Kijjambiya abatigomya ebyalo. Jimmy Ssekabiito kaltuvire ku ntono. Mu kusooka abatuuze ku kyalo Katimba B baasuuliddwa ebibaluwa biikiro kitwala omunaku okwabadde ssentebe ow'ekitundu kino Damulira Joseph saako Kamada Lukyamuzi Muzeyi Kikaawa Mayombwe ko Mujabi n'abalala ebibalalika okubalumba mu kiro babatemeeteme. Gubadde guli guti abawandiise ebaluwa bino ne balumba ewa Kamada Lukyamuzi n'abawuliranga basattira wabweru amangu agwe kubira ssentebe ow'ekitundu kino essimu era kirowoozebwa nti mu kukuba essimu eno baawulidde olwo ne bateekawo kakokola atondeka nnyuma. Poliisi ye Matete bwetuuse ne yeetegereza ebigere gye byakutte kwe kutumya embwa yaayo ekonga olusu esembabule olwo ne batambuza kumpi mayiro bbiri ne baggukira ew'omusajja Hamani Ssempungu Mande embwa eno n'eremerawo. Poliisi ye Matete bwegezezzaako okumukwata agaanye n'akola olutalo olw'amaanyi n'ajjayo ne Jambiya abatemeeteme era wano maama w'omusajja ono Christine Namatovu naye alwanye okulaba nga poliisi tetwala mutabani we era wano akutte etofaali n'ali kuba osi owe Matete Musman Godfrey mu kifuba. Poliisi ye Matete erabye abantu bano balemye era nga beekalakaasa kwe kuyita ginnaayo eyisembabule okubayamba kuwabula nayo bwetuuse nga eduumirwa akolanga DPC Andrew Akanyijuka gubadde kye kimu omusajja n'alwana n'ekiddiridde poliisi kwe kukuba amasasi mu bbanga awamu n'okumufuuyira omukka ogubalagala nakkakkana olwo n'akwatibwa awamu ne nnyina ne batwalibwa so nga ne osi naye atwaliddwa mu ddwaliro e Matete okufuna obujjanjabi. Nze Gimesekabiito kula CBS wano esembabule. Omumbeja Joani Nasola sinkanya banalunji ba Buganda abaliridde okuvuganya ku ngule y'eggwanga n'abasibiridde entanda ey'okuuma ekitiibwa kyabwe ne Buganda obutenda bidannono zaabwe n'okuwagazisa abaana abawala okusoma. Bano abasinkanidde wali ku nnyanja ya Ssaabasajja ey'omu Ndeeba Omumbeja Nasolo n'abakubiriza okwekkiririzaamu ate mu ngeri y'enjawulo n'abafalansi n'okutambulira mu kifaananyi ky'obwakaka bwa Buganda era obwakaka babuweesa ekitiibwa. Omumbejjira yeebazizza abaddukanya Popo Hotel mu Ndeeba olw'akaweefube gwe bataddewo w'okuyonja ennyanja ya Beene esangibwa mu Ndeeba. Ennyanja bagikoze bulungi nnyo mbadde simanyi nti nno esookulabika bulungi nnyo bw'eti era mwebale nnyo naba Pop ne BHTOB byonna bye mukoze era nsuubira nti nno gye tudda tugenda kulaba birungi nnyo era katugambe abantu bajje balambule ennyanja ya Kabaka. Nalinya Caroline nga yakulira ekitongole ky'ebyobulambuzi mu Bwakabaka agambye nti oluvannyuma lw'okufuna bannalulungi ba Buganda abasatu abagenda okuvuganya balina essuubi ddene nnyo nti baakutuusa Buganda ku buwanguzi mpaka ezo. Nalinya mu ngeri y'emu akunze abantu ba Buganda ne Uganda eyawamu okwettanira okulambula ebintu ebibaliraanye naddala ennyanja ya Kabaka eyo. Twanoonyeza abawala abato abalina amaanyi abagenda okwagazisa abato banne manye emyaka emito gino gigoberera nnyo abato bannaabwe bakoze kanaffe twanoonyezayo abawala abato abagenda osikiriza abato bannaabwe era nsaba mugoberere nnyo page zaffe social media page zonna ebintu bingi nnyo ebirungi ebiriyo. Ennyanja ya mutindo nnyo ye bisho kyayinza katukuloza genda Ntebe mudakika 15 oboli wano ng'oli ku mazzi empewo zikufuwako nga onyumirwa Obuganda. Banalulungi nga bakulembeddwa Winnie Tebesigwa beeyamye okutunda Buganda ne Uganda buli we balaga ne basaba bannayuganda babawagire.
Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eri obwebang Kimenya mateeka kampuni okugalwawo nga tesasudde bakozi babanja nga munamateeka mukasa siraji katantazibwa nnyonnyola. Teeka lyawandiikibwa baliyita Insolvency Act, etteeka eryo lirambika bakyabwe balina okusasula abantu abagibanja. Liquidator ye muntu gwe bawa obuvunaanyizibwa okuggalawo kampani eyo. Era liquidator oyo singa abatasasudde bakozi basobola omukuba mu mbuga z'amateeka ne bamugamba nti abasasule. Bameya bagombole tane zikule chibwa Kampala bawanja gide President Museveni nga agenda okwogera keri eggwanga ku nsonga y'omuggalo sabbiiti ejja alowooza ennyo ku kuggulawo amasinzizo abantu baddemu okusinza omutenzi waabwe nga bagamba kijja kendeeza kumenywa amateeka obweyongedde ennyo ensangi zino. Bameya bano bakulembeddwa Owemakindi Ali Kasiringanda mu lyannyama bagamba nti eggwanga we lituuse lyetaaga okusabirwa olw'ettemu n'obutabankommako ebyeyongedde. Mulyanyama agambye nti mukaseera kano kumpi eggwanga ligenze lidda ku mirimu gyonna nga kyandibadde eky'amagezi amasinzizo nago ne gaggulwa waakiri bakkirizengayo abakkiriza batonotono basinze omutonzi waabwe. Abantu beetaaga kati okubali ow'emyoyo. Tulaba buli kitebe kya disitulikiti kyonna wajjudde aba LDU, tewali social distance, tewali kibabawandiisa kubanga abo bo bagenda kukola mirimu gye balowoolezaamu nti gibaprotectinga. Naye bannaddiini abakyusa obulamu bw'abantu abasobola okubiriza abavubuka n'okusomesa ebyo ebigasa abantu okubakyusa obulamu bwabwe amasinzizo baganye okugaggula bagula amasinzizo oba abantu bibiri oba abantu kikumi naye eggwanga liggwaawo amasomero si magule. Tukimanyi nti bafaaza bamasheeka abawalimu balevulandi be basomesa Atumba ku mukyalo wa disitulikiti ye Kayunga Idarius Nantaba ayagala kooti yanguyirizeko okuwulira emisango gy'ebyokulonda kisobozesa ababaka okutereera mu mmeeweza baweereza abantu. Olunaku lweggulo omulamuzi Olive Kazaro yagobye omusango gwatwalibwa mu na NUP Harriet Nakwedde yawakanya obuwanguzi bwa Aida Nantaba nti yagulirira abalonzi n'okumpanaamu bba akalulu wabula omulamuzi omusango yagugobye olw'obujulizi obutaweera. Nantaba kati asigadde awere nnemba n'emisango emirala ebiri omuli ogw'abasirikale be okuba abalonzi n'obutaba na buyigirize bumala kubeera mu palamenti ng'agamba nti emisango egyo giremesa ababaka okutereera. Era kulagiriza nti baagala nve mu palamenti ebbanga lino yonna mbadde mu kkooti nga mpoza buwoza kyalinda emisango emirala ebiri ebyapawa biwa ensala yagyo. Of course emirimu gisanyalala kubanga tobeera mu kkooti ate n'obeera mu bantu. Nga amasaza ga Buganda 18 geteekera empaka z'amasaza ez'omwaka guno 2021. Essaza Butambala litandise na maanyi mu kweteekera empaka zino nga bataddemu empaka za Katambala Cup ezigendereddwamu okusunsulamu abazannyi abanaazannyira essaza. Empaka zino zigenda kutongozebwa leero ku ssomero lya KBSS era ggombola y'ekibibi egenda kuggulawo ne Kalamba. Ttiimu 10 ze zigenda okutunka nga ggombola zonna 5 ezikola Butambala zigenda kuleeta ttiimu 2 buli emu. Nga omuwanguzi wakufuna seddume wente n'ebirabo ebirala Katambala Alhaji Magala Suleiman bwati akubiriza abazannyi abalina ekitone eky'okukyanga kapiira okujjumbira empaka zino bafune omukisa oguzannyira essaza lyabwe. Butambala mu mpaka z'amasaza ez'omwaka oguwedde teyasomoka mutendera gwa bibinja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abadde Minister wa Bufalansa w'ebyobulamu omukyala Agnes Buzin yamalula esiridde gavumenti ya Bufalansa esazeewo bamunoonyerezeewo ku bigambibwa nti yasulawo bwa minisita mu kiseera ekizibu ennyo ng'eggwanga lizindiddwa ekirwadde kya coronavirus asobole okwetegekera ebyobufuzi. Nakyalo ono Agnes Buzin oba minisita yabudduka mwezi ogwokubiri omwaka oguwedde 2022 mu biseera ebyo ng'ekirwadde kya COVID-19 kikyatandiikiriza okubuyaanya ensi. Bweyalekulira yatongoza kaweefube okwesimbawo ku bwammeeya bw'ekibuga ekikulu Paris kyokka eby'embi baamukuba mu kalulu ake era obwammeeya bwamulema okulya. Kaakano gavumenti ya Bufalansa egamba nti nakyalo oyo asaana anoonyerezebweko olw'okusuulawo obuvunaanyizibwa bwe mu kaseera akali akazibu ennyo obulamu bw'abannansi n'abuleka mu matigga omutima n'aguteeka ku byabufuzi. Ekkooti y'enjawulo eyateekebwawo ku batooki mu bakulembeze ba Bufalansa kakano yegenda okusimba omukyalo oyo mu kagulio w'emyaka 5-8 bamubuuza 4-5 ku ngeri gye yakwatamu ekirwadde kino olumala bantu.
Wabula omukyalo ono olwabiwulidde alabisenga te byamuyigudde ettama yeeyanziza nnyo omukisa ogumuweereddwa okwennyonnyolako n'okumalawo olujeje mu lwe bamutaddeko nti yaleetedde ekirwadde okutta abantu mu Bufalansa obwenkanidde awo. Omukyalo ono Agnes Buzin yaweebwa obwa minisita mu 2017 wabula yeewunyisa bangi bwe yabusuulawo omwaka ogwo oguwedde amangu ddala nga Bufalansa batandise okuzuulayo abalwadde ba lumiimamawuggwe. Banafu agesa wazino kangamalize mbufunze. Obaka kabwa Buganda abukungu bagidde omugenzi Haji Ibrahimu Muwanga Kibuyirige BMK abadde omusuubuzi omutumufu mu ggwanga eyafiiridde Nairobi Kenya olunaku lw'eggulo. Wabadde wakasatiro ku kyalo Katimba B mu ggombolola y'e Matete poliisi be waliziddwa okuba amasasi mu bbanga n'omuka ogubalagala ng'ekwata omusajja gwe bateebereza okuba omu ku kabinja kaba Kijjambiya abatigumye ebyalo eruddeyo. Mbako omukyalo wa disitulikiti y'e Kayunga Aideliyo Sinanta bayagala kooti yanguyirizeko okuliza emisango gy'ebyokulonda nti kijja kusobozesa ababaka okutereera mu mmeeme olwono baweereza abantu. Abadde minisita wa Bufalansa w'ebyobulamu omukyala Agnes Buzin yamwawula esiridde gavumenti ya Bufalansa esazeyo bamunoonyerezeyo ku bigambibwa nti yasuulawo bwa minisita w'ebyobulamu mu kiseera ekizibu ennyo ng'eggwanga lizindiddwa ekirwadde kya coronavirus omutima n'aguteeka ku byabufuzi. Bannaffe ge mawulire enkyaleero agunde gundo omuterega.
Amahulira gebya mizanyo mu mahulira gafaga cha basa pama.